Thank you for all the support you have given to you have given us for the space to be heard. Ku mukolo guno abaana basoose kutegeeza abakungu okuva mu gavumenti okusoomoozebwa kwe bayitamu omuli okubajereegerera okubenyinyala ko n'okunyoomebwa bannaabwe. For a child with disabilities to compare to the one without and to take takes the form of too much beating using abusive words and humiliating nicknames such as Zolo, Zonto and etc. Akulira abaliko obulemu makindi Robert Katende ategeezezza nti ng'oggyeko okusoomoozebwa kuno waliwo abantu abeerimbika mu baliko obulemu ne beenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka nga kye kyaviirako n'abakulu okuva mu gavumenti okukendeeza obuyambi bwe baali babawa. Tubadde n'abaliko obulemu abayaaye emabegako. Nja kuwa ensonga nga wano wennyininyini ku division wendi twalina abaliko obulemu abaakozesanga amannya g'abaliko obulemu okufuna ssente zaabwe. Kati tugenza okudda tubayambe bafune sente zaabwe disability grant nga amannya gaabwe gaakozesebwa dda. Priscilla Mugisha okuva mu kitongole kino ekya Uganda Society for Disabled Children atulambuludde okusoomoozebwa abaana bano kwe bayitamu ko na butya okusoomoozebwa kuno okusobola okunogerwa eddagala. Ddala okusosolebwamu ebyo ebintu abaana abalala bye bayinyigiramu. Onaku lwaleero tulabye ekintu ky'emizannyo. Abaana baffe abasinga bwe bagenda okuzannya emizannyo bo babaleka wali be bakuma ensawo z'abalala. Oba n'engatto zaabwe okulaba nti tebazibba bo tebeenyigira mu egyo emizannyo babasosola. Naye ndowooza olunaku lwaleero nga we mulabye waliyo emizannyo mingi abaana baffe abaliko obulemu gye basobola okwenyigiramu. Mu kukola amateeka agafuga eggwanga lino abantu abaliko obulemu balekebwa nnyo ebbali so ng'ate nabo bannayuganda era nga basabibwa akalulu. Twabayambako tubayambyeko okulaba nti basobola obiteeka mu luzungu naye ebyo ebirowoozo by'abaana. Ebyo ebirowoozo babiwaddeyo eri kwabo bekikwatako. Naye that is part of policy making. Mukola amateeka oba okukyusa enkulaakulana kitandika bwe kityo kubanga libeera ddoboozi. Kino ntera okyogera nti obululu obwaffe tebuliiko bulemu. Naye batukozesa nnyo mu bululu mu kulonda mu ki. Londa MP, londa kansala, londa presidenti. Wanga wala bulamu, nefe wala banga fate. Banange tuli balamu. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno okuva ku ludda olwa gavumenti Allen Kwampororo, alaze obumalirivu gavumenti bw'erina mu kudduukirira abantu bano. Bo, for us what we do as gender, to supporting economically, economically empower the parents. For children with these disabilities. Era singa muva wano. Nemwekola mu mulimu nemuleta filings entekera ko mukono dala. Buli busente butono but it helps in running your activities as parents, you know? Katumwekola mu mulimu. Oluvanyuma abantu bano benyigidde mizanyo egy'enjawulo okusobola okuzzaamu essuubi ko n'abazadde baabwe era oluvanyuma baweereddwa ebirabo ng'enkola ey'okubasiima. Obulema si buteesobola. Abantu abasinga bwe bazaala abaana abaliko obulema oba abalema, abamu babakweka oba abamu babasuula. Kino kikula kikyamu. Abaana bano n'abazadde bavuddeyo kuba nti balaga nti beesobola, oboolyawo basobola okukola n'omuntu wa bulijjo ataliko obulemu by'asobola okukola. Osobola okubayamba nze naawe, tusobola okubaako ne kye tukola okutaasa abaana bano nabo ne beeyagalira mu nsi eno. Hasif Sechunga, olwa STV Select ey'enjawulo.